Oli ku lutimbo olwa namaddala lubeera lwa KSO nkulamusizza nnyo. Yonna gy'osinzidde n'okkiriza okulaba nti otambula wamu naffe amakyaga olunaku mukwano gwange olwokuna. Leka tumale okubanga twejjavana waaka nkutwaleko wali wali mukwano gwange munda mu luwannanda olw'e Gaza okutunuulira bannaffe aba Al-Kassamu Brigade. Abasajja avuddeyo ne batugamba alhamdulillah mashallah mashallah tukikoze agambye tukikoze omulundi omulala tukubye embwa. Kakati omala babuzo wae, embwa ebadde nzirugavu oba ebadde njeru, ebadde eboggola nnyo oba buno obubwo buyina ensonye. Batugambye ziri zibadde embwa, zizenga zikulukuta n'ebitanka bimarukava, zizenga zewagawaga nga zigamba tugenda kufa n'omuntu, naye kye tukoze embwa, ajjajjajjajjajja. Kankutegeeza ebino byonna tubijjamba naffe aba Al-Kassamu Brigade abatuuse n'okubanga bafulumizza ka video akabadde kooleka ensasagge ebadde mu kitundu kye bayita eky'ettaala lhawa. Attaala lhawa ojja kisanga matwale mukwano gwange ag'e Gaza gy'otegeeredde nga omusajja ono wa Al-Kassamu Brigade ye mulwanyi w'abasajja abakulu mukwano gwange aba Hamas atonzewo embeera etalasi kye kimu amajja ag'eggwanga mukwano gwange erya Isirayiri. Eno ambushi batugamba efiriddemu Abajaasi Banetanyahu abawezeeko abangi abatuuse okubanga batwalibwa naye nga bali ku ndeboolebo ekikwatagana n'ebyuma eby'amajja ag'eggwanga erya Isirayiri batubuulidde mukwano gwange bakubye ebiweriddeko ddala. Abasajja ne gye butuukidde ku ddakiika eno neetaaga okutegeeza bali mu kwewaana nga bagamba alhamdulillah ffe omulimu ogwaffe tusobodde okubanga tugukola mulimu nabaki gubadde gwa kuba gwa kugunda gwa kusanyawo omusajja bw'atyo amanyiddwa ng'Omuyudaaya era masha Allah omulimu gusobodde okubanga gugguka. Banonno batugamba basobodde okubanga bakuba multiple Israeli positions ebifo ebaddemu amajja g'omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri era ne batuuka n'okubanga bafulumya ka video akakakasa ensonga yaabwe. Bwetunuulira ebifaananyi ebiri mu ka video kano akabadde katwoleka operation ezikoleddwa mu kitundu eky'ettaala lhawa ekyamazima otusobola okubanga bw'otyo okkiriza nti omusajja omuhizibulla mwalaali simmere kulya osobola okukkiriziganya nange nti abasajja bano bateekeddwa okubanga mukwano gwange ekiri emabega waabwe kinene n'okusinga ky'olowooza. Kale nno batulaga mukwano gwange gw'atugoberera ambushi zibadde za mirundi ena ezituuse okubanga zikoleddwa Al-Kassamu Brigade mu bitundu ebyobuvanjuba ebyomaserengeta g'obuvanjuba obw'ekitundu eky'oluwannanda lw'e Gaza. Basoose ne batagetinga Amadi and Infantry Israeli Forces abadde balumbaganya mukwano gwange ebitundu ebyenjawulo ebyamaserengeta g'oluwannanda lw'e Gaza. Al-Kassamu Brigade bw'etyo mukwano gwange etukakasizza olunaku lwaleero. Egambye nti mu nnumba zino esobodde okubanga lwakiri ewuttuliddemu bitanka bibadde bina ne batuuka okubanga batta abajaasi b'eggwanga lya Isirayiri bataano abalala bangi bagendedde ku bisago naye ng'ekyamazima nga baleebaleeba. Wabaddewo improvised explosive devices ziwezeeko that encompassed explosively formed penetrators large anti-personnel explosives and unexploded Israeli bomb bino byonna bituuse okuba detonated in two different sectors in Tal al-Hawa. Kwagamba basajja bazze bamazeeko ne bakwata zi IEDs ze tuyita improvised explosive devices ne bakwata EFPs ezo ziba explosively formed penetrators ebibomu naye ekyamazima bikuba webikuba binoza kyolina okubanga bw'otyomanya be batuuse okubanga batega ejje ery'omusajja Omuyudaaya n'atuuka okubanga bw'atyo awoloma maama nnyabo. Abasajja bakulu balaze CCTV footage eya ambush points wezibadde okuliraana omuzikiti gubayita Al-Amin Masjid okugirinaana wabadde ambush emu era ne batuuka okubanga abasajja bakulu bagamba kino nno bakikoze nate nga bateeka mu nkola orders ezibadde ziva mu bakama baabwe okuva mu field from a command room. Al-Kassamu fighters tebakomyawo balonchinze local produced rocket propelled grenade ne zikuba bihanvi tracker ebyamajja g'eggwanga lya Buyudaaya. Wano sooka onsaasire mpisewo ebyamukadde waffe Haji atenga Sheikh Haruna osobola okumuyita Sheikh Haruna osobola okumuyita Haji Haruna oyo abamutegedde bamutegedde nnyo musomi wa dduwa Kayingo ojja mmusanga Bulumaji wali mu Yidinda ojja tegeera ekimunoonyesa abantu okuva ebule n'ebweya oyo
ngo iwaruwe ndwade zikubo ya anya simanya vikutambula nzegula vangendo zuka ngevye nje vye timbi kubulidi wange newo vida mafuta tibifa evyo nyumi achibu juanga ono sebo haji karuna haji haruna ya singo kubanga ategira wakule chintu echo nendwade ndala mpiti divunyezi tutawanya vizibu mkwano mobili na banji ngechama zimomba dentende na yovu uliao omusajja natu kukubanga bwatya wanozo muganga atikagu mkazi nagu kuleta ko nagu leta makane gusanyala zobulambo nubade butebe nke dentende awo yewa atandikira mwabaga lugende bwerunga temuka rubirizidwa namwe abakoze sebwa majini bebaluwa waluwa bachala bambi nazuka bwati ngechama zime jini chelimukoze na abasajja tuchifuno gendo kuvabu uti mwana wange mutulo ajajaja nge jini ya kuwamba wadakati evyo haji haruna omusumi waduwa kayingo webulu maji idinda evi asingo kubanga akoli ladala kale no namba zisimu weziri ya uja kubanga omukubirako neku WhatsApp kwa libulu nje kubuli le mkwano guange chinzo kubanga chidako tutelezo bula mwafi nao nga tuwe yonge deyo kutunulilo mwle mguno ngawe gubade basaji wa kugamba aba Al-Kasamu Brigade our ability to command and control a large and crucial action the Gaza Strip ye yonge dekati okubanga efuna vibe kubanga na abali baru uza tugenda kubanga tukamize byokulwanyisa twagala tubategeze nti kati atebe bakaba fuwe biriye kubanga tukubatukola tukuba omusajja atenga n'ebyokulwanyisa nga tubyekolera kati gwa bitegedde misirimbu simanyala fuwe binayitira okutwako Hamas batugambye bo muswadde buli kimu wano wenyine okino okubanga kikolebwa abasajja bakoze several operations targeting occupation forces in Rafah nayongedde okubanga afuuka katiro elia majagi gwanga elia Israeli elanga Democratic Front for the Liberation of Palestinians wamune National Defense Brigades batu sokanyuga evi kompole wede kwa dara mubitundu eva demu ejirio musajo mjodaya waluwa chivinja chaba kambo ba mujahidini brigades baba itaba alimujahidini brigades chivinja chaba ruanye katiba nojaba gatakuba nabu aba al-ansari brigades na kugamba antibotuke Gaza eri territory yabi waibi yaba wanye ya doksingo ulira banava Al-Kasamu Brigade na ulira Al-Kudusi Brigade simanya Al-Akiswa Matazi Brigade hivi waibi uira katieno bajita Al-Mujahidini Brigade ne Al-Ansal Brigade avo baku tevi kompora bia 107mm rocket atlas shells ne bali okaba bitunuliza division headquarters za majiga Israeli mchirunche baitara imo chono baku gamba chechimuku bifo hizi rivye singa kati okubange sinzira moku sukumama jegayo na igali okagatuko kubanti gabo nyabo nyaba firisote abali kasamburge dida basu bodo kubanga baku watazitande muara pige nebazu kubali tanka elio musajja omoyodaya marukava tanki mubuvanjwa uwerafa awanaomu kwa nugu wangibu esigade aburanywa Al-Kasamu wamuna ba Anasuru Salahudini Brigade abano bako zomuli muguamu nebali ukabarumba tali alihawa omuru ndi omulala ne bali okabagisebulanga bagamba atukuba balumbaganya abantu Ezinduukirizza lutimbi lwa vibe lwo kyagoberedde olunaku olwaleero mukama katonda yongera kunkuumira.